Saba dumizu wa polisi jeno kale kaihula yungu dabasirika la balu anyiso butujua satu. Emoto kabili nembwa za polisi satu okula unebifu na masinzizo. Awagendo kunga nila bantunga bayi ngilumu wako muja. Ntubanji bavayo nga wazi chirunga wazi kula wachi fireworks. Ni fingaba security ni chitule trechi emulimu munene. Chorawa tutandisenga buchari. Kulaga uliena alina plan. Abasirikale bano bakunganide ku kitebe kya polisi enaggulu ne beddukanya obukodde bw'okozesaamu emmundu z'aba sniper okutuusa Kayihura lwaze ne bagenda mu kafo akatakkirizibwa mu bannamawulire. Oluvannyuma abasirikale balinnya emmotoka zaabwe ne boolekera Kampala okulambula ebifo ebimu. Kayihura agamba nti bano bagenda kukola mu Kampala n'emirilaano naye ng'essira bagenda kulisimba mu kibuga wakati. Aba counter terrorism beegasse ne poliisi ya bulijjo ya Kampala Metropolitan n'ebitundu ebirala tutandise deployment kulaba nti eggwanga lyaffe nga tuyingira mu mwaka omupya tetufuna ebizibu. Alabudde abantu bonna abaagala okukola obujagalalo nti singa poliisi eneebakwatako ejabavu na namateka oba alina yefako aleme kuja kubanga wafira muloge. So kyekyo tutandise kubanga kikulu kuziiza. Sulaiman Mutebi yakusakidde guli elino kulabukedde TV.